Abagenyi mbalamusizza bannange. Audio yange eno w'onoogimalirako bw'agiwulira, bw'oba nga ddala oli mugeye akyalimu empeke, tejja kukuleka kye kimu. Olw'ebyo ebitambula era nkusaba bw'oba nga oli mugeye ow'ennono, weesabire nnyo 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 era sabira nnyo ekika kyaffe kubanga kiri mu matigga. Abantu be tuyita nti bakulembeze baffe, bw'oba ng'okyalimu empeke kimanye nti tebakuliiko. Abageye mujjukira bulungi abali mu kisinde kino abageye tudde Busujja, nabagamba nga tutandika ekintu kino nti tulinga ba mulekwa. Mulekwa bw'ofiirwa jjajjaawo abadde akulabirira oba kitaawo oba maama wo, omanya era kwe kwava n'olugero olugamba nti akajja obunaku keemanya. Audio yange eno njagala egende eri omukulu w'ekika kyaffe. Sisobola kumuyita mutaka kubanga talina butaka. Obutaka kitegeeza omukulu w'ekika ng'alina ettaka, naye ettaka lyaffe lyanyagibwa era ne litwalibwa. Obutaka bwaffe bwanyagibwa ne butwalibwa abantu abali ku lusegere lw'omukulu w'ekika ono, Shiba Kalungi, Shiba Kakande. Shiba Kakande jjajjaffe omukulu w'ekika, mujja kunyamba muntuusize ne ku audio eno. Nkitegeddeko nti ayinza okuba nga kwali ku mukutu gwaffe guno ng'ali ali mu fake account, naye era munnyambe mumusuulire audio eno, mugiteeke mu box ye ne katikkiro we oyo eyeefunyiridde oba eyawangula ebikopo ku kuganza abaana abawala ab'engeye abamu n'abafunyisa n'embuto. Omuwala gwe nsuubira okubaleetera y'oyo gwe yaganza ow'engeye n'amufunyisa olubuto, n'amala okumufunyisa olubuto n'amukaka olubuto okuluggyamu. Omwana omuwala olubuto n'aluggyamu n'amuleka mu ddwaliro. Eyo audio nja kugibaleetera, shocking news ekwata ku muwala oyo. Ŋŋenda kukola audio nnyingi nnyo wiiki eno yonna ezikwata ku mukulu w'ekika ono, naye nga audio eno esookedde ddala gye njagadde okutandika nayo. Omukulu w'ekika mukimanyi ali Bungereza, yajja mu Bungereza nga bwe nabanyumiza, n'antumira n'abantu ne bankubira essimu nti mbasisinkane ne ŋŋaana. Naye alina vidiyo ze yafulumizza era nja kuzibaleetera wano. Vidiyo zino ze zintaanudde okujja okubaako kye njogera wano, naye ng'ate waliwo amawulire amalala ge nabasuubiza agalimu abataka abana, abataka abana abateeberezebwa okubeera nti already bali compromised ne dictator abonyaabonyezza Bannayuganda. Baba compromisinga nga bayita mu mukama waabwe Katikkiro wa Buganda Peter Mayiga. Eyo audio amawulire ago nja kugabaleetera. Nayagadde ekintu ky'e Busujja kimale okuggwa tugende mu maaso, naye ekintaanudde okuleeta audio eno, nina vidiyo gye ndabye nga jjajjaffe agamba, akozesa olulimi olujerega, agamba nti ffe tuli balalu, ndowooza naddala nze, tuli balalu ffe abakola ebintu bino, tulina mental disorder, bw'atyo bw'akiyise. Abadde atudde ne banne abalaba nti ebintu bitambula bulungi nnyo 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 nnyo, abawagizi be abali mu London, naddala oyo eyankubira essimu, amaze emyaka 17 nga tankubira, naye yankubira ku olwo ne mbabuuka ambush yaabwe gye baali banteze ne ngibuuka. Naye akozesezza olulimi nti ffe abataddewo enkyukakyuka mu kika n'okugenda e Busujja n'okulaba nti abaana n'abazzukulu babeera wamu, ffe tulina mental disorder, tuli balalu. Mukama wange jjajjaffe, njagala nkubuuza ebibuuzo bino. Era nja kudda ne audio endala oba n'amawulire amalala agakwatako ku bali banno be wajja nabo wano mu Bungereza. Kuliko ow'ekika ky'Engo Muteesaasira, kuliko ow'Effumbe, kuliko n'ow'Ekinyomo, banno be wali nabo. Naye bwe wajja mu Bulaaya, nga sinnaba kubuuza wa gye wajja ssente nawa, bwe mwali musimbula ku kisaawe Entebbe mwagamba nti muzze kusomesa baana, muzze kusomesa abaana n'abazzukulu abali mu Bulaaya. Kakati njagala nkubuuze, kuba eno audio yo yiyo, naye nabali abaana abasatu nja bakwatako nga naawe nkugasseeko, naye eno audio yiyo. Ssebo ffe tuli balalu, ffe abagenda e Busujja ne tukoze ebintu bingi nnyo ebinunula ekika kyaffe, naye ogambye nti tuli balalu. Tuli balalu. Kino ekintu sirina na ngeri ki gye nnyinza kyogera, naye njagala nkubuuza ebibuuzo bino. Bukya bakutuuza ku ntebe y'Obwakasujja, sooka weebuuze kiki ky'okoledde ekika kino? Kubanga tukubuulidde emirundi mingi nti abantu be walonda b'oli nabo bakuzza mabega, n'ekika bakizza mabega, naye ogaanye okuwulira. Kati kivudde na mu kamwako, vidiyo nja kugiteerayo abageye tudde Busujja bagirabe, ng'ogamba abantu abageye naddala nze nti ffe abaleeseewo enkyukakyuka mu kika ffe tuli balalu, ffe balalu. Kakati bano ababo n'ebintu byonna bye mukola, kubanga wajja wano n'okola ekikolwa ekitabangawo, okoze ebyafaayo bajjajjaabo bye bataakola. Jjajja w'ekika, jjajja w'ekika, omukulu w'ekika, ne weeyambula n'osigala mu mpale nnyimpi, n'osigala mu mpale nnyimpi n'obulimaawa ne bwereega. Wali okirabyewa? Nze sirabangayo mukulu wa kika ayambala empale nnyimpi n'agenda mu bazzukulu. Abazzukulu bonna bonna ne bakwegeka amaaso. Wali okirabyewo ekyo? Nze sikirabangako bukyambeerawo. Era banno b'otambula nabo, na bano abaakukyaza, ne balyoka bakkubira mu ngalo nga bw'okoze ekikolwa ekirungi ennyo. Nze sikirabangako. Sooka otuule era bannange emirembe gikyuka. Omukulu w'ekika, kati abazzukulu kiki kye bakulabirako? Abazzukulu kiki kye bayinza okukulabirako? Abazzukulu bakulabirako kwambala mpale nnyimpi zino, n'oggyamu empale nnyimpi n'obakubira jambo, n'osigala nga oli bukunya n'obakunamira. Kyewuunyisa era kyennyamiza. Ffe abakoze ebintu ebyewuunyisa n'ensi ng'ekika tukizizzaawo tukikumyekumye n'empewo zaffe ensanyufu, ffe balalu. Naye oli mukwano gwo enfiirabulago gwe watta naye omukago, gwe watta naye omukago Katuluba Bruno Ssebunnya era n'omuwa n'obwakatikkiro, n'omuwa life, life katikkiro, ow'okubeera katikkiro w'ekika ky'Engeye paka lwalifa, eyaleeta ebifaananyi eby'obuseegu n'abiteeka ku mukutu. Ye si mulalu, ffe balalu. Omusajja gwe walonda n'omukwasa obwa life katikkiro, n'addira abaana ab'Engeye n'abakwata ku bubina, n'abazaalamu n'abaana, n'abakola embuto. Ye si mulalu, tosobola kumwogerako. Ffe abagenze Busujja ne tukolawo ekyamagezi, ne tubaako ekintu kye tukola, ffe balalu. Kati njagala nkubuuze jjajjange, nakuwa challenge nti ddi lwe baali bakukozeeko emikolo egy'okufuula kasujja? Kubanga mbulirayo omukolo gwe baali bakozeeko, tebakolanga ku mukolo gwonna. Baali bakozeeko omukolo gwonna ogukufuula nti gwe kasujja? Oba Ndaga ekiwandiiko kyonna ekikufuula nti oli Kasujja, kubanga ebiwandiiko byonna bano b'otikkiza nabo baabibba. Nakuwa challenge nti bukya bakulonda ku